نحبه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kusawa nga muna mwenda ogwa leero mbadde ko wembadde nenda bawe kyewuunyisa okukibanyumiza si kibi wabula kusawa tano zenyini mbadde mu kifo bakiyita kisimu kawanda eyo saidi eyo mbadde mu darasa bategese darasa ebadde nene mashallah tabarakallah ne bampa omusomo gw'okusomesa okuwasa omukyala tali musiraamu oba omukazi okufumbira omusajja atali musiraamu nenyinyonyola abasiraamu kati bwe nvuddeyo ne nzijja mu kifo kye saagala kwogera bwe ntuuseewo nsanzeewo abafumbo babiri nga bakaayanira abaana ensonga entutewo kutawangula ntala ezo omwami tategedde nti tugenda kubeera mu kifo ekyo omukyala yeyakoze olukwe ng'omukyala ayagala kutubuuza ayagala kutumuyambe kategeere ddala baawe akyali musiraamu tutuseewo omwami n'atusangawo neyeekanga nnyo okutusangawo era n'abuuza senga w'omukyala nti ki ekibaleese wano ate bano nempalirizibwa okwogera tugenze okwetooloola ng'omusajja yakafuwala okukisima gye kivudde nga kituufu omusajja teyali musiraamu n'asiramuka olw'omuki olw'omukazi akaayanira abaana ayagala abaana bano abeere nabo kubanga abaana balina kusoma ddiini yaani ya taata ne maama akaayanira abaana agamba nti abaana balina kusoma ddiini ya maama it was so touching nga nva kusomesa musomo gwa buwasa batali basiraamu n'okufumbira batali basiraamu naye nfuna ekifaananyi ekifaanana bwe kityo ng'abafumbo babiri bakola batya bakaayanira abaana era tugenza okwawukana nga bano entamu bazaawulidde ddala completely and also tebakyali baki bafumbo problemu esigadde abaana basigala waani onagamba tugenda mu kooti onagamba tewali kyetagisa kooti njagala bagamba abasiraamu nti bakyala mmwe mwegendereze okufumbirwa abasajja batali basiraamu mubasiramula ekiro nga mugenda mu maaso g'abakitammwe
nemba silamula omusajja erinnya yeyita lya Yusuf era tukoze naye endagaano nga mpandiike era erinnya akozesezza lya Yusuf kyokka nga yava dda muki musiraamu mukyala atugamba nti kyennyina omusajja ogwe mulaba atwala abaana mu kyaki abatwala yate era sagala kumuwa baana bange kubanga abatwala mu kyaki Allah musabye ampe nsigaleko omukyala eddakiika 2-5 ng'omukolo guli guwedde obwedda ndi kusaidya mukyala naye bwe nzize omukyala ne muvuma ebivumo anaabisulirako ekyeggulo anaabisulirako naabirirako ekyeggulo ananywerako ne kyayi era levu ye ngimuwadde waayina okubeera wallahi mwegendereze bakyala mmu okufumbirwa abasajja batali basiraamu mubafumbirwa naye mumanye nkyokale adda kakola ki kaddadda bali be mbaddemu ab'ekisimu mbagambye nti ewaffe ewaka neiba waffe jajjange muwala we kitange yamusomesa Qur'an ng'asoma Qur'an mashallah tabarakallah era nga buli omu alaba nti muwala jakuba mufiki jakuba mulungi bwe yagenda ku university naaniko okwogera oluzungu you know actually I don't ebifaanana bwe bityo yamaliriza afunye omusajja nga si musiraamu n'alaga nti oluzungu alutegeera nnyo even though nze nasoma obusiraamu it's my task to teach him I will but woowe bagano bawowa nagamba aizulu ekijja kikola kitya kijja nzigenda ne musajja wange ne bagenda nabeera n'omusajja nga musajja si musiraamu omukyala musiraamu bweyebuzaabuza bwasaala eswala bweyebuzaabuza bwatazisaala era yasoma bulungi Qur'an subhanallah yafundikira muzeeyi we mukadde waafudde duli yajjanga nga yeebikkirirako kati obusiraamu yabuviiramu ddala completely and also kati abeera mu kyaki mujja asomera Qur'an fainna lillahi wa inna ilaihi rajiun bakyala mmwe muti Allah subhanahu wa ta'ala kwogeza n'okikolo ekyokufumbira omusajja atali musiraamu naawe obeera ii obeera muki kubanga nammwe mukimanyi bulungi nti basiba boogera abakyala nti omukyala talina ddiini mukimanyi ekyo abakyala bawuza nti tebalina ddiini gyafumbirwa gyakola atya wallahi kibi ayinamu abasajja abasiraamu muwase abakyala muwase lola omusajja alina emyaka 7, 5, 4, 3, 5 alina akakazaaka kati gwe munsi okolamu ki yaha tolinaamu kyokola mu nsi abaana b'obusiraamu bali eyo baagala babawasa tebakola ki abakyala abamu baafiirwako babba baabwe mashallah tabarakallah omusiraamu ono nsaba allah mwejjana yankubidde essimu nangamba seeka assalaamu alaikum waalaikum salaamu njagala mukyala wakuwasa sifuddeyo ku bulungi bwe naye nyina akakwakulizo nti kakwakulizo ki njagala mukyala nga yafiirwako bbaawe ng'ayina n'abaana abatasukka basatu nga yafiirwako bbaawe nagamba ndi rede okulabirira abaana abo mbafuule baana bange seeka bwoba omuyina mwetaaga namugamba wallahi ndeka nnoonye era akalango nako nkayisizaawo
gomba mumanyi mumanyi nga ayina mpisa musilamu mulungi nga ayina abana abatasukka basatu nga yafirwako bawe sibya bulimba nze nonya ngenda kumufunira omusajja muwasa inshallah. So barakallahu fik ekigambo ekyo njagadde nkiba nkiteeke ku gyemuli nkiba kibi yo gyendi kifaananyi kibadde kibi nnyo gyendi okuba nti abaana bano ab'obusiraamu subhanallah akamu kasomyeko kali mu P6 kabadde kasoma busiraamu omusajja yayagala kagurabinga akatwale mu chaki wallahi kibi ate omukyala akaaba amaziga mubuuza kati okaaba muki webigendamu ngaokoze otya kubanga omusajja atali musiraamu akubuzaabuza nagamba nti asiraamu se omulabirawo mu nnaku ezi eswala ogenda okulaba takyakola atya tasaala swala ogenda okulaba ramadaan takola atya tasiiba kuba obeere naye okyakolayo ki otuka omuzaalamu abaana omuzaalemu asooka omuzaalemu owokubiri omuzaalemu owokusatu mulinda ki jazakumullah khair njagadde nkulembeze nako ebigambo byange nsaba kitiibwa allah subhanahu wataala abitutaase abitaase abaana baffe abitaase bannyinaffe abitaase bannyaffe naffe kenyini abitaase mu famiri zaffe fonna innahu waliyu dhalika walqadiru alaihi naam twakoma tumalirizaayo okwogera ku bakafiri sibwe kyali nga tugenda kutandika ekigurupu ky'abantu ekyabannanfuusi aya ey'omunaana sibwe kiri wetutandikira الله يغمر تبارك وتعالى أنت ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون انقى آية وزقين ده twagamba nti ziri aya 14 ku 13 ku 12 kubanga ikhtalafa almufassirun fi abamanyi bakyawukanamu abamubagamba nti ziri 12 era nga bwozibala olaba nga ziri 12 alina kukola nosobola okuzibala okuva ku aya egamba nti waminannasi man yaqulu amanna billah wabilyaumi lakhir wama hum bimuminin okutuuka ku aya egamba nti ya ayuha nnasu ibudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum laallakum tattaquun olaba nga ziri aya 12 kati abamu bagamba nti nedda zeeyongerayo aya endala 2 mu maaso almuhimu kumanya nti allah aya paati eno yali ayogera kubaki ku kigurupu ky'abantu ekyabannanfuusi allah nabagamba nti ya kulembeza aya 5 mu ntandikwa y'essuura ng'ayogera ku bakkiriza dhalika alkitab la raiba fihi huda lilmuttaqin allah natandika okwogera ku bakkiriza allah bwe yazimalaako aya z'abakkiriza aya 5 atbaaha bi ayatain allah yazongerezaako aya 2 ezoogera ku bakafiri ekyali kitegeeza nti qurban nti abakkiriza bawulwamu emiteeka emeka 2 darbun omuteeka ogumu gukkiriza allah subhanahu wataala wa darbun omuteeka ogwokubiri tegukkiriza allah subhanahu wataala lwaki tuguyise bwe tutyo kulwokubanga balina ebirala bye bakola batya bye bakkiririzaamu
ابيا عيسى وهكذا وهكذا هذا ضرب muteko gwabakiriza oguli ogukiririza mwebi Allah byatayagala bikole bijja babikole batya babikiririzem thumma ba'da dhalik urvanyuma Allah naleto muteko albayniya oguli wakati wabasilamu nabachi nabakafi salamu alaykum mubitegera omuteko oguli wakati wabasilamu wabakiriza nabakafiri وهو لو متيكو شي بو متيكو غواب النفوس تجريكس كاتي باغاندا بانغ موبيسينغو كوروما موبيسينغو كوتيسا اومونتو اسوبولو كوانغالا مبوانغازي بو نغا حقا سيمو سيرام سيمو كيريزا تجريكس باغاندا بانغ Chovola mangaba sahaba chabaru manga nyo ngala yatuma innu qalbu ngo mutima gote gutebenkera la yadiri amu'minun huwa mukiriza am munafiqun huwa basahaba banina bakuru منهم عمر بن الخطاب رضي الله عنه فلما أسر النبي صلى الله عليه وسلم سره في حذيفة بن اليمان نبي ويملا okubuli na Hudhaifa ekyama kyekyaba nanfusi Umaru yasigala abuza Hudhaifa hal dhakarani rasulullahi minhum nabiyanteka mu bannanfusi nalimu mbulirako omutima gwe gukoze gutya idhan nga kiringa ekitegeeza nti bannange waliwo abantu abagenda okuwangaala nga munnange balowooza bakkiriza nga sibaki mubitegeera kati Allah tabaraka wa ta'ala naleeta omulyango gw'abannanfuusi fabayanaha bayanan shafiyan qaati'a Allah nannyonnyola abannanfuusi obutalekaayo kye bayita munnanfuusi okutuusa abannanfuusi baali balowooza Allah tabaraka wa ta'ala ayina sura zeyasa nga sura ziswaza abannanfuusi suwara elfaadiha esuura eziswaza abannanfuusi ezimu zaatumibwa ddala erinnya nti suratul munafiquun sura yabaki anamanyi esuura endala eyogera ku bannanfuusi naam سورة التوبة ono yayogedde sura yogera kuba nanfusi okutuka Allah yogeranga waminhum mubo abanafusi Allah nataleka yo kantu konaka kwata kuba nanfusi esura netumibwa mumanyaga sura tauba ne bajituwa suratul fadhiha sura eswaza abati abanafusi Allah yagamba nti yahdharul munafiqun أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في صدورهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما كنتم تكتمون التوبة الله كما سبحانه وتعالى يحذر المنافقون أبا النفس بل يوبات الدبات الد أن تنزل عليهم سورة نقبل وزنت الله جينا كبسا كسورة تنبئهم بما في قلوبهم نقصر جينا كبسا بلكتشا كريم متما جابوا كتبه كتب الله سبحانه وتعالى ngategeza bakiriza ngategeza محمد صلى الله عليه وسلم يمغامتي ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين سنتان كوفون الآية يو نجعل كسكيرا كفانا نيو كتغير نبي محمد صلى الله عليه وسلم bwasengu ko kuve makka e madina ogende makka bakiri ani makko gende madina bade sobeza bade sobeza nze nabwe yasengu ko kuve makka ogende madina mu lugendo lwe ng'akyali makka embeera
yaliwo tewali wayitibwa munanfusi, kana muslimuna almahd, bali basilamu abawedde emirimu, bali bakafiri abawedde emiki, bashiriku abawedde emirimu. Era Allah teyabayitako bakkiriza. Ntegerekisa? Yabayitanga baki? Salamu nga bali Makka. Ayat kathira, aya nyingi mu Qur'an. Nabbi bw'asenguka okuva e Makka n'agenda e Madina, Allah n'atandika okuteekawo gurupu esooka nga yabakkiriza. Ya ayyuha alladhina amanu, wezandikira okukkiriza abanga abakkiriza, wezandikira okukkira. Ya ayyuha alladhina amanu, abanga abakkiriza nga baliriddawa. Ntegerekeka? Awo wonna tewaliwo bannanfuusi. Ya imma bali bakkiriza nabaki nabakafi. Omubaka sallallahu alayhi wa sallam bwalangirira olutalo lwe Badiri n'agenda ayisa bubi nnyo abakafi. Ntegereka? Mu lutalo lwawa lwe Badiri yabattamu abasajja nsanvu mu bo, n'awambamu abasajja nsanvu mu bo, n'abatwala e Madina ne batandika okutuula tubaleke nsanvu 70. Kitegeeza olutalo lwabakola bubi nnyo nga lwafiiramu abanene baabwe, kubanga omubaka Muhammadin alaihi salatu wassalam okumanya abaafa abanene sanadiduhum abanene. Nabbi yatambula mu ghazwatu Badiri ng'agenda gamba nti omunene gundi agenda kufiira wano, omunene gundi agenda kufiira wano, omunene gundi agenda kufiira wali. Famaja wazuha, ebifo ebyo tebabisukka era wenyini webafiira. Kati abasiraamu bwe baddayo e Madina nga bamaze okulwana olutalo lw'e Badiri, abantu batandika okutya nti Muhammad yanditukolaki, yandiwangula. Tuyiye amagezi gonna agasoboka okulaba nti Muhammad tumuzikiza alaihi salatu wassalam. Jahilu biha balik ba jahilu balemerirwa okumanya, balemerirwa bitegeera nti annahum yuharibuna Allah azza wa jalla. Bomundowooza yaabwe balowooza nti balwanyisaani Muhammad. Fa idha hum yuharibuna Allah, nga balwanyisa Allah. Qatalahum Allah anna yufakun. Ne bagamba tulina okulaba nga Muhammad tumuzikiza. Kyebaakola kwe kuteekawo delegationi y'abantu abagenda okuyingira mu busiraamu buno, naye nga kituufu tebabuyingidde. Ekituufu kiriri nti bali saidi y'abakafiri, wabula balage Muhammad nti bakkiriza, basobole okulwanyisa Muhammad nga bali within, bali lidawa, bali munda. Fa aslama rajulun, omusajja n'asiramuka n'abalala ala ra'sihim, nga bakulembeddwamu omusajja ayitibwa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Abdullah ibn Ubay ibn Salul yasiramuka nga kanzu. Mubitegede byenkulembeza, byenkulembeza bitegede ki? Abdullah ibn Salul, Abdullah ibn Ubay ibn Salul yali mubika ekimu ku bibiri. Mu Madina waliyo ebika ebyenjawulo, ebinene byali bibiri, ekimu bakitanga al awsiyu wal khazrajiyu, waliwo ekirala bakitanga kyaba banu al qainuqai. Banu al qainuqai kyali kika kinene, naye nga bino binene ebibiri al awsi wal khazraji bye bitop bye birala, nga bolano mu Buganda ekyaba ekika kya mu Uganda ekika kyaba eki tribe kabira yaba ekika kyaba Ganda
kikati ya waganda mu Uganda ye kikati ya waganda kye kisinga obuki bwe kiba bwe kityo nange kye mbadde njagala okufaanaganya naye ono omunyarwanda bw'akyogera sinaku buzibu naye kati banaga mbagambe waliwo ekika kyaba banu al qainuqai ne wabaawo ekyaba ausi n'ekyaba abakhazraj kati abakhazraj n'aba ausi bwe baatuulanga kye basazeewo nga kye kibeera ekyawaggulu kati aba ausi n'abakhazraj baatuula nga nabbi muhammadin alaihi salatu wassalam tannaba kusenguka kuva makka kugenda madiina ne batuula mu konferensi yaabwe ne bakkiriziganya nti muffe tulondemu omuntu omu yababeera omukulembe yababeera kabaka waffe ntegerekeka amaaso ne gatandika okutambula tugenda kulondaani ndowooza mu myaka nga esatu ina tujja kuba tulonze ok naye buli omu atunuulire ani gwe tuba tulonda ok batandika okutunuulira ani gwe bagenda okulonda abakulu bagenda kulonda naye amaaso gonna agasinga obungi agaba ausi n'abakhazraj nga gali ku musajja ayitibwa abdullahi ibunu ubayi ibuni salul ntegerekisa naam abdullah tuyinza omulonda nooyo tuyinza omulonda era amawulire abakola atya abagawulira falamma jaa nabiyu muhammadin salllahalaihi wasallam nabbi bwasenguka okuva emakka jye madiina yasanga bali mu nteekateeka ezo fa aslama min al ausi man aslam abasiramu kamba ausi ne basiramuka wa min al khazraj man aslam naba ausi abakhazraj ne basiramuka wa min bani qainuqai aslama man aslam nemba banu qainuqai nembamu abasiramuka fakhtalafu ne batandika okwawukana nga balaba eyandibadde akulembera kati esaawa zino omunene azze abisse byonna ye muhammadin alaihi salatu wassalam ok kakati iyi ayagala kuntwalako obukulembeze nze mbadde nyina okubukulembeza kati abantu batandise okugulumiza n'omusajja nno bamugulumiza ate natandise okufuna amaanyi kati agenze mu uhudi mubadiri abakoze etya abakubye atandise okufuna amaki amaanyi ate abantu bamuwa ekitiibwa nedda ono omusajja yanditwala obukulembeze bwange naye kyenyina okukola ekyamangu ennyo nyina kusiramuka mbeere musiraamu nwanire kyekyenyi kyeyakola natandika okurikurutinga ngaarikurutinga abatakkiriza allah tabaraka wataala ngaabaleeta eno mu busiraamu abantu nga basanyuka era nga jja abanjula nti ndeeseeyo gurupu y'abantu bwe bati kumi allahu akbaru la ilaha illa llahu allahu akbaru gurupu enene omusajja nga waamaanyi omusajja nga akola dacwa namanyika bwatyo ni musajja akola dacwa kumba ali kurutinga abantu kubaleeka eno mu busiraamu basobole okumenya obusiraamu nga babumenyerawa munda kati mu suwar ezasookera ddala okukka nga nabbi yakasenguka okutuuka mu madiina allah natandika okukola irhasat natandika okukola isharat ezitali waadiha natandika okugamba muhammadi ti muhammadi njagala otegeere njagala otegeere alif lam mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin allazina yuminuna bilghaib wa yuqimuna assalah wa mima razaqnahum yunfiqun bebakyabo manya nti waliwo gurupu eyo ekyokubiri manya nti waliwo gurupu eyokubiri ina allazina kafaru sawaun alaihim aanzartahum bajja ne bakutuukirira naye manya nti la yuminun tebagenda kukola batya muhammadi era tegeera nti waminannas waliwo nekigurupu kyabantu ekyokumeka ntegereka
نعم نبي صلى الله عليه وسلم وفمو تلو بدلي يلوانو تلو تلو لا ورداكو لا تلو أحد انت اللي نني زين جوجرك ورداكو لا تلو أحد أمبك صلى الله عليه وسلم أفنى مولد انت أبقى قريش ساوي نبا عندي قولة باتيا باندي قرومبا tewacha alichakola elaba batandise bategese ya rasulallah batandise okutambula bakola batya bajja nabbi yatuza basahaba bonna nabagamba abange mulaba mutya ekiriwo abakolaishi bajja batulumbye naye mulaba mutya tuyina ensonga bbiri ensonga ki ya rasulallah ya imma tubalinde batuuke wano tubakubire wano nga n'abakyala balwana n'abaana balwana n'ensolo abali ku bizimba waggulu bakuba abali tubakube bakigere bave mu kkubiro nze kyendaba ate mmwe mulaba mutya abamunaga ya rasulallah nedda nedda tugende tubalumbe nga tebali mu madina kubanga ebaana ajja muno mu madina ya rasulallah basobola okwonoona ebizimbe byaffe basobola oku ya rasulallah ekibuga kyaffe bagenda kikyafuwaza ya rasula tubalinde eri nga tebanna bakutuuka ntegereka golaba kiriwe kyali kikola olaba kiriwe kyali kikola mu baali balaba nti balwanire mu madina ye musajja ayitibwa abdullahi ibunu ubayi ibuni salul ya mangu wabu ya lekira wajiru uzunagama ya Rasulallah inni ara mithila mara ait ya Rasulallah nze chenda vye checho nabicha fabu zanti na haba singobu njibala bachi bala batufurume haba singobu njibala batufurume katugende tufurume walu wensu gazali nye nyo sagala ziru wako nabi sallallahu alayhi wa sallam na ingira mnyumba ye na yambala nigoye zuru talo alayhi salatu wa sallam na furuma buya furuma buwati na jajibali abusilamu nebana kuwala na mga ya Rasulallah tuinzo kuwa tukusaziza mchiruozo cho tubade tutesa tudeyo kuchie chubabado tesa tubalinde bajewan nabaga matimaka na linabiji techiba nga uku nabiye na idha labisa dirahu anianzaahu techiba nga uku nabiye na buwabaya amba doruguyo rugenda murutaro okuru olafya okuru ambula sawa etuse tukuletea tukirile na kunganyaba sajia abawirira ddala lukumi chikumi bibiri bisatu bina lusanvu lukumi nga bonna bagenda kulwanagana n'abatakkiriza Allah abakafiri ne bakkirira ekifaananyi oli kitegeera ng'otuseeko e Makka nola bwe baali bakkirira baatuuka mu kifo ekiyitibwa Asheikh oba tahta shajara omusajja ono Abdullahi ibn Ubayi ibn Salul nayolesa amaanyi ge musaidi obusiraamu era nateeka endowooza nagamba nti naye Muhammad ya Rasulallah twakugambye tetufuluma kugenda kulwanira bantu katugenda kufiira eno tugenda kufiira erwaki yeki ekitulwanya najjako gurupu y'abantu ebikumi bisatu birambirira ejeri yali ayo abantu olukumi nesigala bameka sangu mbaka sallallahu alayhi wa sallam tayari mutitizi na gamba basahaba tutugende cheyoreka nyo basahaba ne bategera umusajjon Allah nga mutegeza ntu wamina nas wali yi group yabachi yabantu murtalo yawangala umusajjon Abdullah ibn Ubayy ibn Salul nga munanfusi watu wafanagana nabbi bwayagala okumulwanyisa mutte kuwanga waluwe ya buze chibuzo nti Allah ya gamba subhanahu wa ta'ala nti ya ayuha nabiyu jahidi lukufara wal munafiqin ya Rasul Allah Allah gamba Muhammad nti uwangi Muhammad duanyi saba kafiri nabashi naba nafus waglidhu alayhim ubanyigire na nyo nga buze chibuzo nti limadha lam yuqatilu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Ubayy ibn Salul luwachi nabiyu ya ruanyi sani murutaro Abdullah ibn Ubayy ibn Salul ya ina mutabaniwe amanyiddwe nnyo omukambwe namige yali ayitibwanga Abdullah ibn Ubayy ibn Salul radiyallahu anhu bamuyitanga batya ono munafusi yazaala omwana yamubbulamu erinnya lye ani Abdullah bwe yazaala omwana namutuma
Abdullah mutabani wani wa Abdullah mutabani wa ibn Salul kubanga Salul yali jajja wono musajja jajja sirye tawe Salul na mayi wanyo neri nyeri ya Salul wala urida adukhulu fi tafsil kati musajja aitibu Abdullah ibn Ubay ibn Salul yali mutabani wa musajja na aitibu Abdullah ibn Ubay ibn Salul murtalule ghazwat bani al-mustalaq abasilam bagenda kulwana nabatakiriza Allah tabaarak wa ta'ala era abasilam balu wangu lurutalo olwo olwa tibwa ghazwat bani al-mustalaq baba bakomawo bayinako bawumudde yamajega komawo ku madina gayinako gawumudde omusajja natuza gurupu ye mulutalo yalimu natuza gurupu ye najitegeza amawulirege yali ayina era mawulirege yayina gali gakujerega mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabamukiririzamu nga kama ne bwetubadde mu lutalo tebalwanye na kulwana yafulumya statement egamba nti maraina mithla qurraina arghaba butunan bagala nnyo ebyokulya bagala kulya buli wa ajbanu inda liqa batiti tebaswa na kulwana kakati la in rajana ila almadina butugeza ntudayo madina la nukhrijana al'az minha al'athal tukenda kuwa furumia madina tubajemu madina tubakasuka iweru ama wuli ni nabi nega kula gatia nega mtu kako na wakama nti awakalu thalik nabi nabu zani necho na chachi gambo bacho ugede awakalu thalik ngaba gali nye jikafa aba echigambecho bacho ugede mutabani wono munene afurumiza statement chavaje wombaka namgamba ya rasulullah inni a'lam annaka turidu an taqtula abdullah nkaka saku mutima kwange tuyegala kutatata wange naye mwoba yagala kumutta famurni aqta unqa ndagira nzemba mujja ke singo zika nyine ya rasulullah tolagira mulala kubanga manya ba khazraji naba ausi bana wulirango mulala yakoza atya ya chikoze ngatali mchikacha wajja kulya bubi neba na manyanti nze nchikoze omwana wachi omwana wo munju tabaje kuchubulira bubi ya rasulullah boba wa kuchiragira chiragire nze kenyine nchekolera nabina mugaba nedda siwe kiri si kinatuka kera tukinatuka waita kaseda mpawe kaga Allah na julla ekisajja kino ekitibwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul omutwe gwa bannanfusi era Allah bwe yakijulula bannanfusi bagwamu kamaanyi naye waliwo obuzibu mu kufa kw'ekisajja kino kitaata kyabati iwe yafa kata mu busiramu agwemu esasagge anti bwe yafa mutabani we jaa yanaa mauta abihi mutabani wa Abdullah yajja nga abika nti tata wange akoze atya Allah mujurudde namugamba naye ya rasulallah nkusabukirize ompe jubba yo mwemba muzika jubba yani eh jubba yani nsabukirize mwemba nzika kitange era ya rasulallah as'aluka an tusalli bihi nkusaba nkugayiridde musalibe togana musalibe byonna mbibanye biriwo naye ya rasulallah nkusaba omusalibe bobera gu yes nabi yasutuka alayhi salatu wassalam nagenda litaziya agenda kubagize era lisalata ala abdullah ibn ubay ibn salul agenda musalibe sallallahu alayhi wasallam abayimirira mujeneza ye amusalire umar na muske juba umar radiyallahu anhu mga ya rasulallah atusalli alayhi wa huwa munafiqun umusalire ngu musajja munafisi ya rasulallah ntegere kaka na basalamu abana ni mamwe gata kwa imani kari ni bagano kusali umusajjo nabinaya nukula umar ibn al-khattabi radiyallahu anhu na mga mbanti ya umar uwangi umar inna Allah khayyarani Allah nebu ampadde option
Allah yampa the option. Duachi kungano kumusalida. Kubanga Allah yangambie. Istaghfir lahum. Am la tastaghfir lahum. La yaghfir Allahu lahum. Muhammad yuli waddebo basabide. Obato basabide. Ye Allah sazeo tagena kolatia. Tagena kubasonywa. Katomaru anta tamnani min dhalik. Oyagala kungana option Allah yampa de subhanahu ta'ala. عمر نالك محمد صلى الله عليه وسلم فصلى عليه نبينا ساري ومسجى نبي عمر قامت السلام عليكم ورحمة الله كبانك صلى الله عليه وفتر السلام سلام الله نامساك آي قامت الله نامساك تيكا محمد يتكوزي يتكو مسالي ني ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبري إنهم كفروا بالله ورسوله محمد كتجسم بيوشيرينتي ولا تصلي على أحد منهم تدموك سالي دابان توابو اتشوكو بيدي ولا تقم على قبري تدموك جاكو تانايين ويميري ديكو دواتي إنهم كفروا بالله ورسوله باكا فودي الله باكا فودي الله سبحانه وتعالى إيروكو فولو محمد عليه الصلاة والسلام تيتدم أو نتقدم بقولي ده بيو إبرة إنترودكشن يابن نافوس ممن يابن نافوس بفوديوا إلى بتأم بدباتيا الله جنب سبحانه وتعالى آية تواجهوا كفون ولا تيوا من الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين أبونا فوسي مرعب تبويت النفاق تبويت النفاق بأبونا فوسي دواتي بابايتا نفاق بابايتا نفاق أبابا نبقى مانتي لإظهار الشر لإظهار الخير وإبطان الشر تي بايتي وويباتيو لواكوبانتي باكويك بولي سيتي توفو نباكويك ايشيتي بنا يبين يجب أن يجب أن Dwa kubanti boogere ekitu boolesa ekituufu ne bakyolesa buli omu ng'abalaba alaba kituufu wa ibtaanu sharri naye mwana wattu ekikyamu ne bakikola batya ne bakikweka ntegerekeka abamanyi bagamba nti ensonga eyabatuumisa ekigambo ekyo liannahum yushbihuuna aljarbuua oba aliyarubua waruwa kantu bakaita bwe batu mu Arabu akasoro mukamanyi katero kubera katero kulya rumonde kakamuje anamanyi kakamuje ha gwe mwana gwe manyi kakamuje gwe omulaba ku TV kamuje kasoro katonotono kasinga kumeso obunene kasinga emeso obunene kagalo kwenkana nkana puse ntono kabera no mukira munene kaduka supidi nene kaina supidi kinzo kube kizibu gokagoba tosobola wakagobanga naambua nawe onangamye yasoro goba kamuje agoba kamuje kambujimize yakafayo kamukoka kubasa arimba waruwa basajja sekhe mumanya kamiko munsiko akamiko munsiko kaduka kati osoro kagoba sekhe kati mubatu kulembera waliwe yakagoba na akagoba na akakwata na
mwabana mwe mwulira katiba chitegeza ntiono ya kago baka miu kubanga kambubabu ulire elai hadithi tulaga ntukirizibu kulia kamiu ayitibu Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya goba kamiu Anas hadithi kama istamfajina arnaban bimarri dhaharan tuwa goba kamiu fena فسعوا عليه فلغبوا abantu bakagoba bonna ne bakowa fasa'utu zenenkalemera ko hatta adraktuhu nenka kuata fa ataitu bihi nenka leta nenka sala fa arsaltu fakhadha ila abi talha nensindike kisambi kya kamyu e wa abi talha nachiwo mubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam nachiria njegede kugama nti sebono yagoba kamyu gobo cyari kamuje ono yagoba kamyu we wanire munsiko eh yali mukugu bade bagamba nti akasola ako kaduka kaina speed kaina speed yenzo kalaba wano yenzo kadamu kalaba okutemya bote eliso bwechwa ngo kalengera katusenga muri kakamuja kati bade mpozi rwashinde sekamuje eh rwashinde sekamuje kanamfusi ashinde seza kamuje kubategeza nti abanamfusi bafana na kamuje abanamfusi kamuje ekole ekikolwa banabali babadeko mu matale bajja kumbulira kamuje ekole ekikolwa ekyo bulimba esobola okusima ekinya kamuje eyo nesime chinya nga bwe kasuketa kawa ebweru bwe kasuketa kaweru manyiza na wangali ya mchalo bwe kasuketa kaweru nekweke ekituli kyayo weeyitira nga gwe bwalaba lina ettaka erikuŋŋaanya olowooza wali ekiki ekituli kumbe ekituli kiri ng'eri mukitegedde eddira ettaka neriteeka wano erituuma wano ekituli kyefulumiramu nekyeyingiriramu nga kiri ng'eri kati gwomu siru atamanyi bwojoyika wane wali chichi kakamuji kanu kari wano kumbe kari kabera wa kabera eri kati abamanyi batu ande temwali bagesi mwete mmachi baita kamuji ero wakasawo katabaka sima wano wali itaka baka sima eri uye wateke chituli kakati okuba nti kasobola okweka ekintu ekyo nekakikweka nekakuwolesa kirala ate nga ekituufu kiri walala kyekyakatuumya nifaqa ntegerekese naam kati abannanfusi babaita bamunafiquun abannanfusi aboolesa ekituufu ne bakweka ekiki obunnanfusi bwawulwamu miteeka ebiri baganda bange obunnanfusi wawulamu miteeka emeka ebiri omubaka alaihi salatu wassalamu yagamba nti ayatu lmunafiqi thalatha obubonero bwomunafusi buli bumeka bumeka oba buna kubanga yagamba nti idha haddatha kadhaba bwanyumi akola atya wa idha waada akhlafa bwalaganyisa akokusatu wa idha tumina khana bwomwesiga akumpanya wali akokuna wa idha khasama fajara bwayomba n'omuntu wakayana n'omuntu asukka ekikomo n'obubonero bulanga omubaka bwe yagejja abukola atya abulaga kati obwo obubonero nabbi bwe yalaga alaihi salatu wassalam hatha nauu min anwai nifaq muteeko miteeko gyobuki gyobunanfusi wahuwa annifaqu lamali obunanfusi obwebikolwa nabbi bwe yali akola atya bwe yali ayogerako waliyo omuteeko ogwokubiri baguyita annifaqu litiqadi omuteeko gwa obunanfusi obwenzikiriza obunanfusi obwaki obwenzikiriza wahuwa omuntu bw'aba alina obunanfusi obwenzikiriza
abera mukafiri matnan khal abera mukafiri wenkomeredo wechikolo naebo abaina obunnanfuso bwebikolwa abera munnange murtakibu akbarul kabair abaye yebagadde zambi mazambi akasinga obuki ntegerekese fahadha mukhalladu finnar ona akoze obunnanfuso bwenzikiriza wakubeera mumuliro khalidan fiha abada era si wakubeera mumuliro gwa bulijjo wabula nabbi allah yagamba subhanahu wataala nti fi darki l asfali minannar agenda kubeera ku bottomu yaki ntegerekese obunnanfuso wabula miteke emeka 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 emiteke emeka banange munyama tugambe nti obunnanfuso wabula miteke emeka ebiri omuteeka ogusooka nifaqun al amali obunnanfuso bwebikolwa wa nifaqun i'tiqadi n'obunnanfuso bwaki obwenzikiriza naam lwakisirekera aho ndaba obudde bugenze wa minannasi katujivunle aya tujirekanga tujivunde inshaallah taala allah yagamba nti wa minannasi ekigambo nansi mukiraba ekigambo nansi mukiraba abamanyi oluwarabu bagamba nti annansi ismun jam'in la mufrada lahu linnya naye nga buli woliraba litegeeza liri pululo liri mu pululo naye teririna sinjula waalyo wa minannansi nansi mu luganda kanveye mu lwarabu nansi kitegeeza abantu abangi gurupu y'abantu kati allah yatandika aya eno ng'agitandisiza ennyukuta egamba nti wamina wamina ekitegeeza si bantu bonna wabula eriyo certain group of people kubanga allah yakozesa ekigambo kyekimu ng'agamba nti qul a'udhu birabbi nansi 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 tugambe kitegeeza ki abantu nansi allah yagamba nti wa minannasi waliyo gurupu y'abantu kalabye wa minannasi waliyo gurupu y'abantu gurupu kyeyo man yaqulu egamba nti amanna twakkiriza billahi twakkiriza allah wa bilyaumi l akhir anena kukalamu wa minannasi waliyo gurupu y'abantu egamba nti amanna egamba nti twakkiriza allah wa bilyaumi l akhir nga bagamba nti bakkiriza n'olunaku lw'enkomerero wama hum bimuminin naye nga mwana wattu sibaki sibakkiriza wa minannasi waliyo gurupu y'abantu man yaqulu abagamba nti amanna abagamba nti twakkiriza twakkirizaani twakkiriza allah wa bilyaumi l akhir ne tukkiriza n'olunaku lw'enkomerero wama hum bimuminin naye nga mwana wattu ekituufu kiri nti tebakoze batya tebakkiriza ngaani ngaani
عبد الله ابن أبي ابن السلول. Katuleke tukomawe insha Allah tabaraka wa ta'ala. Tuleke nga aye tumazo jivunula. Nga tukakasiza nti ya makulu tugategede. Tuleke nga buli omu agenze waka. Asole okutuletera buli omu kyayiga mu aye yo. Kicho yiga mu aye yo. Kicho funa mu aye yo. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Aye kwata nyo kuba nanfus sibakiri kakati jagala bagamba nti aye kwata nyo kuba yabizolumirwa muzata mukimanyi mujja kubitegera. Subhanak Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.